he accepts the crimes or not, it will be very difficult for him to stand and pin Robert Kyagulanyi Ssentamu, that is the one who instructed them to do so and so. According to what you are planning, it will be very difficult. Can't you do more Uganda? Museveni. Ekigendera kyammwe kyakulangira kibiina kya Kyagulanyi kya National Platform ekyaffe kyekiriwo kibiina kya Gwabutujju mu Tujiwere. N'ekirala mwagala kukwata Kyagulanyi musibe mukomera ng'omutujju era mumulemese n'okuddamu fuluma eggwanga kyekigendera kyammwe. Ngayo mwakipulaninze olwaleero era mulibadde ku conference call simenti oba mugikozeyo olwaleero kyembadde mwagala. Naye njagala kubuulira ne bw'onookirizisa abaana abo teri mwana agenda kuyimirira mu kaguli agasimbagana ne Kyagulanyi mugende Mr. Kyagulanyi munange ngo watutuma bino teriyo mwana asobola kuyimirira mu kaguli n'akyogera taliyo. Remember bano si baakabano. These are true Ugandans. These are Ugandans, not foreigners like you. This propaganda and blackmail you are cooking around, it is expired. Nobody can come in that court and confess and pin Robert Kyagulanyi Ssentamu. It is impossible. But I'm suddenly that you are panicking to release these political prisoners, but according to the information which I've gathered today, you've already poisoned all of them. It will take around 1.1 or 2 years. All of them, they will start dying one by one, slowly. According to the information which I've gathered. And I'm here to inform the international community that it is on record that Museveni doesn't leave evidence behind. The moment you listen to his propaganda and blackmail and his mission, either you do whatever he tells you to do or you don't. The moment you accept to sit with him or you accept his offer, the end of the day is going to eliminate you because he doesn't leave evidence behind. So I'm scared, according to the information which I've gathered, that our comrades, after being released, in the period of 1 or 2 years, they will start fall sick one by one, and at the end of the day, they will die slowly, one by one, because Museveni doesn't want to leave evidence behind. Can't you imagine? When the jidde kumpewo n'ekinde sekipayopayo, Museveni ali mu kutya kitya. Abaana bano akimanyi bakwata mu bukyamu era singa bamugulako emisango alina basasula billions of money. Obudde wabamalidde n'okubatulugunya kw'abakozeeko. Akimanyi nti abaana bano bawuliriza ebintu bingi okuva mu bantu babasindikidde n'ebyama ne byayagala bakole. Kati Museveni kasita n'okkiriza omukolera oba n'omukolera ate aba alina okuleetera omuntu agenda okujja kubanga taleka bujulizi mabega. Museveni abaana bano already abadde amaze abamubakirisa naye already abaana bano babawadde obuto basinga obungi. Era bagenda kuvaayo luvannyuma lw'omwaka gumu ku myaka ebiri mugenda kulya nti ate gundi yavuddeyo mulwadde wa kifuba mulusize Nairobi bagenda kufa kubanga ataleka bujulizi. Museveni taleka bujulizi kyekisinga okuntiisa mu bino byonna oba omwana akkiriza oba takkiriza emmere gye badde balya na buli kimu kye babawa mu komera bubadde butwa kubanga akimanyi yenkola ye. Whoever doesn't believe my information, I will not force you to understand my information. Because I've been giving such information almost for 5 years. But everything has been coming out true. So, whoever doesn't believe in me, I don't care. But what I say, Museveni knows, Semwai knows, Eso knows, Iso knows, and everybody in the state operative agencies, they know what exactly I'm saying right now. It's up to you not to accept my information. But what I'm saying right now, it's the truth. And it will come to pass. Chengezaako bagamba. So nze ndi mukutya abaana abo obakkiriza oba tebakkiriza bonna agenda kunyiga omu ku omu. Kubanga already babawa obutwa.
mu mmere gye balya kubanga akimanyi alina capacity esobola okubajjawo. Mu bigambo ebibadde bigenda mu maaso ku Twitter ng'amaze okunywa omwenge abyogedde, Mathias Mpuuga yawandiiseko kinasobodde okufunako yawandiise wailo wano yadda afaafagana ne kanso Musisi ebigambo bingi nnyo mwabire bulungi nnyo. Yagambye one day the world will know the actions of individuals actors in this whole mess in which our comrades have suffered while others further their nest. Yagambye nti olunaku lumu ensi ejja kumanya ebikola by'abantu abamu abadde bazannya omuzannyo n'okwonona ekintu kino kyonna nga baganda baffe bali mu kubonaabona so nga ate abamu bali mu bisu byabwe bali mu kuzaala. Mathias Mpuuga Nsamba bwetumala okuwangula akalulu Kyagulanyi n'akawangula gwe wennyini mwafuna 6.5 billion Ugandan shillings from Museveni kutajja kulayira. Nchidam Mathias Mpuuga Nsamba, you know it very clearly that Robert Kyagulanyi Center won the 2021 elections by 75%. And we staged a protest that Museveni will not swear in as the next president. People were eager and ready to demonstrate, but you and your colleague, Maydad, Rubega, Segona, and others, you received 6.5 billion Ugandan shillings from Museveni. And you reported each and every group of our comrades who were ready to demonstrate. All those guys were arrested and other than nowhere to be seen until today. Mpuuga, Rubega, Segona ne bannammwe mukimanyi Kyagulanyi yakuwangula ebitundu 75 ku buli 100. Ne tugamba tugenda teeka okakakasa tubanje obujulizi obuwanguzi bwaffe. Mweke nnyini mwafuna obuwumbi 6 n'ekitundu okuva mu Museveni. Abaana babakubiranga amasini bagamba tutegeka okwekalakasa twagala fund zituliwa ne babayita mu meeting. Buli meeting gye mwagendangamu mwalagiranga iso ne ssemwa ne bakwata abaana abo bonna. Abamu battibwa abalala tetuddanga mu balaba. Kati gw'ogamba nti Kyagulanyi eryaza wakazaala abaana bameka since 2021 elections. Gwe osiiba muloogi tova ku bakazi oyagala tugamba nti bukyanga otandika okwera mu parliament mwaga nti teweegattanga na mukazi yenna. Tukyagenda mu maaso. Ebintu bino biddiringa ne byafaayo. Era ebintu bino byonna baabirimu. Ovudde ku BBS telefayina erina obutami bwe yaguddeko nga Eric Mwesigwa alina abantu abamusuubiza okumuwa bodaboda n'ensimbi ayabulira ekibiina kya NUP oluvannyuma lw'okutulugunyizibwa. Twateze kunukkiriza okwera Saamukaga n'ekitundu Eric Mwesigwa ne munne Joseph Kaddo nga waliwo wamu n'amyuka akola ekirungo kya UPDF ekinoonyereza ku buzzi bw'emisango Brigadier General Ogumayo nga bataka kikiiko kya minisitule y'ebyokwerinda embwe. Nze gwemulaba waneeno twapanga ekintu kino kyonna nga wekintu kigenda kukola nego tofaayo togenda wulira peyini yonna. So bajja ne bakukwata nga obakukwata balina ebiso bakukuba noba nga tosawulira ne bakola ebakoze bakukyali ne bakusula gye bakusudde bamala okusuula ne bakujjana ne befula nti gavumenti ekusudde bakutwala lyonna balekukuimenti kibyonna emwalaba mu midiya mpulirwa kuba bansuubiza okumpa $5,000,000 ne bayita bakala n'emitwalo akakadde saakafuna mu NUP ebyaddala bino byenjogera. Era yonna wano tufu kyekyo NUP eyakozesa oba NRM yekozesa ekituufu nga bwe kiri ngenda kiddamu waneno ku mpewo kuba kyemmanyi wano bw'osirika ng'oli wakufeera ofa. Nze mmanyi tuno Katonda nanyini buyinza Mwesigwa ne bwenfuna ku lwaleero naye nze kyengenda okwogera ku mpewo naye bannayuganda abali baganda bange bannyinaze bange bamaama bange bakojja bange basenga bange mbasaba mu nsonyiwo byonna ebyaliwo.
NRM yankozesa okwogera byenayogera byonna bye mwalaba mu mawulire. Nze nganze NRM yakusuubiza sente mmeka? Nze nganze balina bye bansuubiza okumpa. Bakusuubiza ki? Bansuubiza okumpa drone, bansuubiza okumpa sente, bansuubiza okumpa amaka, bye batanaba kumpa. Namulowoozi nga era abamu nga bankubira amasimu n'agamba bagenda bagamba abantu ku bitundu gy'embeera mwesigwa bamuwa emmotoka bamuwa amaka. Kyemmanyi n'emikono gy'abamu abali mu kimanyi kino mwesigwa bamuwa amaka bamuwa emmotoka ali bulungi naye nze bannange mbategeeza amazima gennyini. Gavumenti ya Mwami Museveni oba gavumenti eno bw'obeera awantu kyensobola okwegalijinga bageto yuti abali eyo ne bannayuganda abali eyo nywereranga ku kigambo kyo. Awo njagala okubuuliza NRM yakwokya oba abantu ba gavumenti bakufuna mu drone ne bakuwamba ne bakwokya n'ojja mu NUP n'oyogera amazima ne bamala ne bakubuzaabuza ne bakusuubiza ebintu bye batatuukiriza? Gavumenti eyantuusako obuvune bwe nnina busigenda kwerabira mu bulamu buno. Era balina bye bansuubiza. Kino sigenda kino balina bye bansuubiza okumpa bye batanaba kumpa. Bansuubiza okumpa amaka bye batanaba kumpa. Bansuubiza okumpa emmotoka gye batanaba kumpa. Kati obeera wa? Banaawo ndi mu mikono gyabwe bye bansuza bye bandiisa bye banywesa. Naye sigenda kuŋŋaananze kwogera because nze ni muntu nina okulivinga life n'omukyala nina abaana. Sigenda beerawo nga bandabira abayizi nga mukyala ni musajja yeetaaga okukola emirimu egyayo ng'omuntu. Natusobola okulwala omwana nge n'alwala Madam Ozis okulaga efa abiri okulokusi omwana nge yalwadde measles yena ku mubiri yalina ekikumi tebaso olaba basobola okulemerwa okujjanjaba omwana owange nenkwata sente zaze zajanjaba omwana bajja kumpa dro. Kati bakomredi mwenna nga tonnanenya Olivia Lutaya Mujahadini n'abalala twala ekifaananyi ky'okivuge okizze ku ky'omukulu ono bye baamusuubiza tebyawukana nnyo byempuli baasuubiza ba comrade tebajja kufunako n'ekimu okuggyako bamaliriza nga bagenda batta. Kati ono essaawa zino avaayo kubanja nekyabanja tekikyalina mugaso kubanga atakyalina mulimu gw'abakolera. So tebatuukirizangako ndagaano okuva mu myaka gy'ensanvu tebaligituukiriza tebalikikola. Kati saagala mutwale abaana abo saketi nga kaguddeyo. Sitaani mulungi nnyo mu kukemekkereza omuntu amaliriza amusudde muki munnanga. Abatamanyi kambabuulire weewalanga nnyo okusanga omuntu ng'alina olulimi oluwooma n'ebigambo ebikonvisinga oba omuntu ayogera empola. Weewalanga nnyo okusanga omuntu ng'alina kasole face. Omuntu gw'otunuuliranga feesi ye ng'ekukwasa ennaku oba ekisa omwewalanga nnyo abeera wa ttabbu. Omuntu alina olulimi oluwoomerera ng'ayogera mpola abeera wa ttabbu abeera mutemu. Mugenda kunjulira abasajja ba Museveni bonna baakolagana b'Abanyarwanda bamasterminding ekigambo sweet talking and convincing kyebasinga okukwatamu. Ajja n'akwogereza bulungi nnyo n'ogamba ndi ne Jesus. The moment kokkiriza bwoti n'omukuba omungowo ngagga nti omumukoleko. Kati bano abantu tonenya mwana abasajja bakulimba nga abaali basinkanye bala mu mula abeera mu kamera ng'ayogera akuteekako sole face. Yo lwaki mbikugamba nkunyonyola ekintu ky'olabako kankunyonyola ekintu ky'olabako kankunyonyola ekintu ky'olabako manyi mutubaga abantu nga temusobola bategeera bulungi. Kankunyonyola ekintu ky'okola ki ky'olabako yali luddawo ono balupa mawala. Kati kyenjagala okugamba okitegere bulungi tulina enjogera ya Balamu ne feesi ye olwojja okutegeera nono waakabala lwakuba nti yeeyita mu njolo njala osooka owulire enjogera ye wulira. She was among the first to say so now that has exonerated government because it has always been a talk. Oliver Lutaya jailed for nothing. Oliver Lutaya now she has said they committed the offenses. So since she has not wasted court time, it is still my appeal to court. Though I'm not supposed to appeal to court, I'm appealing to the Lord to descend into the heads of the chairperson of the court martial to
to give these young people a lenient sentence. Then we shall start from there. But I will not stop at that. Still, I will appeal to my chairman, who is my president, His Excellency Museveni, just like asooka natta amaaso gano face n'agita omubiri n'agufula nga guli soft nnyo ng'ayogera naawe ogamba waayi musajja olabika wa mazima kati bonna balina karakita eyo bonna balina karakita eyo bali soft spoken, they can convince, but eyo ye mekanizmu yabatuli gye bakozesa okusikiriza abantu bonna. Bw'oba oyagala okumanya sooka bakolera ekintu kyabwe oddemu mukubira essimu ng'ekintu ky'omukoledde okikoze ojja kutegeera. Bw'oba oyagala okumanya bakolera ekintu kyabwe oddemu omukubira essimu ng'obanja ojja kuwulira ajja kuyinza n'okuwemula n'ajjako n'essimu n'okusindikira bakumalawo. If you want to prove what I'm saying, mwe temumanyi bano abantu. Ne bw'ogenda mu basajja bonna kati abali mu kubonaabona abasajja Abaganda bookona n'abakazi Abanyarwanda, omukazi Omunyarwanda nga musanze balabika bulungi boogera bulungi kubanga ye tulu yabwe gye bakozesa okusikiriza dde bw'amala okutuula mu kintu bwe pupu lw'otegeera nti eno feesi n'amaaso yali sitaani tewasobola kutegeera. Ng'oyagala okutegeera omanyi tubaga ebintu bino mulowooza ntusaaga. Buli muntu afeesinze ku bukyambwe abana abantu akugamba saamanya laavu yanziba amaaso ebigambo bangamba byali biwoomerera saategeera kumbe ye ttulu yaabwe. Fred abalugwala bwe twabalaba mu Lugala agambira openly oba Mukiga agambira openly naffe Abaganda abamu twogerawo openly. Kati bano balinaako kasole face sweet talking the moment yatula mu kintu bwe papa buuza genda okubire nadduli oba buuza omuntu yenna nga yava mu gavumenti omubuulire Museveni yabakonvinsinga atya. Was very polite, yali liyongoyonga tumukkiriza kubeera nti ayinza okubeera omutemu bw'atyo ebintu nga kizibu nnyo okutegeera Museveni nti mutemu wa muzibu nnyo ng'ayogera bulungi nnyo n'abantu abo kyemutajja kutegeera. Katuza mutegedde olwaleero awo tuvuddewo. Tusooke tuddeko eno. Nakano njagala nkategeeze ensi ekategeera. And I would like this message goes to the international community. Soon or later, chieftains of military intelligence and the internal security organization, they will come out with fake videos which will be used as evidences of our comrades confessing that they participated in terror activities during the 2021 elections. Those are forged evidences, and that is what exactly is going to happen. Museveni, using his agencies, including chieftains of military intelligence, internal security organization, and crime intelligence unit. As we speak right now, they are trying to forge fake evidences, including guns, bombs, army uniforms, bullets, and some videos of those comrades confessing that they participated, as refer to the video which I've played here of their agent who works at Soroti TV, as well on social media, known as Nakanguvi or known as a full figure. So the public be aware, and the international community be aware that those videos are going to be brought by security agencies, and those videos and some fake items are going to be produced
as evidence to pinpoint or to pin Robert Kyagulanyi Ssentamu as evidence. Be aware, and soon those things are coming out. All right. Kati buno baka njala kugende eri Salonga Mulengejja. Salonga Mulengejja wasanya kalu Charles Peter Mayiga ne group yoyo ne Mengo. Ninesanyo kutegeeza nti ensi yategedde kyobadde wokokedde myaka gyonna ng'oli mu Buganda. One, ensi yategedde kitufu tuli mu Nyarwanda. Ekyokubiri ensi yategedde nti gwe kennyini bukyango ojja mu office eyo gwe watandikiriza by'okusula Buganda. Nga mission bwe najogera ekyasinza okubatiisa nti yategedde go badde osasula bawemula Ssaabasajja Kabaka n'omuvulunga n'omujulunga nga go basasula. Kubanga fwe tubadde tubanjanga Ssaabasajja Kabaka badde otusindikiranga ebiyenje enkukunyi munyeera kasasiro bajjale batulumba ku mitimbagano nga tubanja bubanja. Imagine demanding you about His Majesty the Kabaka of Uganda. But when it comes to condemn those who have been abusing and disrespecting His Majesty the Kabaka of Uganda, nothing, or even you haven't yet come out to condemn those people. So this has proven without doubt that you are man behind all the sorts of abuses against His Majesty the Kabaka of Uganda, and you have been paying them and write scriptures to those people, including giving them evidence and history, fake evidence and history about the Kabaka of Uganda. And as we speak right now, let me tell the public that there is a plan which is going to come further later. One of the so-called agonists, Sarah Kagere, she is going to organize a party or anniversary party where she's going to come out to show the public that her and Mayiga and the entire team, they are the one in control of Buganda Kingdom. And don't be surprised when she comes out with fake names of some of the children's or kids of late Sir Edward Mutesa. Very soon, that party is going to be organized by Sarah Kagere with the help of Mayiga, because they are trying to put down His Majesty the Kabaka of Uganda and to show the public that they want in the control of that kingdom. So be aware that that party is coming. It's going to be called the anniversary party. But for us, we are not scared about whatever Mayiga is doing in Buganda, because we knew exactly his role and his plan. With the help of his master, John Katende, who is behind all the atrocities which has happened in Uganda right now. So, sagala muntu aberawo nga yeralikirira oba abereko kimutya. Bana abantu balina kiba planninga very soon. Omukyalo Sarah Kagere nga naye nsole a planning oteekawo kye tuyita okuza obufumbo bwe obw'emyaka nga ali mu bufumbo lebbaawe Baale Mugera, naye ku mukolo guno kwagenda okugira n'amannya agamu amapaatiike, kwagenda okulagira abaana aba Ssekabaka Muteesa, naye nga abamu amannya bagenda gajjamu nga n'erya Kabaka Ronald Mwenda Mutebi owookubiri ba planning odijjamu nti si mwana wa Muteesa bayise bwe baagala. Era omukyalo ono yabadde ng'asasulira emboozi zonna ezigamba nti Kabaka Ronald Mwenda Mutebi owookubiri si mwana wa Muteesa. So nga ate bo ye ne muganda we Agnes Nabaloga zensole saako ne gubayita mwannyinaabwe mukulu David Wasajja Apuli si bana ba Muteesa. So tuteegenda kujja nga anniversary ey'obufumbo bwe ne mwagenda okulangirira amannya ago baani abana ba Muteesa ne bagenda ye kennyini okujja ne ndi wano okutegeeza mukyala Sarah Kagere. Nazzi kuno mu Buganda nga abaana si be banjulira baana bannaabwe abaana kitaabe bazaala ogw'omulimu si gugwo. Kubanga kitaawo gye yagendanga okutambulira teyagendanga naawe.
Kitabo banga atambule tiyagendanga na yagendanga mu lutabalo okutabala tiyagendanga naawe. Kati ekiramo kya Ssekabaka Muteesa gye kiri ekituufu. Era abaana bonna kiboogerako. Gwe boyagala okujjamu omulinde Kabaka Mutebi kubanga yenkola yana mwene ne Mayiga. Naye tubategeeza era tubabuulira. Kyonna kyemukola mu Malabya Mbulago olw'ensonga ffe tumanyi bulungi ekigenda mu maaso mu Uganda. Mmwe si mmwe ate mmwe abasatu muli baana ba Muteesa. Mugende mu maaso nga mubikola naye kikutta obudde kijja buta. Nkuddamu okutegeeza Sala Kagere. Omwana omuwala kabeere mulenzi talina buyinza kwogera oba kusoma baana kitaawe bwe yazaala. Omulimu ogwo gubeera eri abakuza oba omukulu w'olujja oba oyo eyalekerwa ekiramu okusoma abaana abatuufu. Era n'omwana yenda bw'abazze n'agamba nti omwana ono ndi wa mu lujja muno kivunaanyizibwa kubalekera okuza abaana bano oba omusikaaliwo okukwata omwana oyo omutwala mu kigango namukolako emikolo ne bategeera nti mwana wa muntumbwe za Muteesa oba si wa muntumbwe za Muteesa so si ggwe. Kubanga mu Buganda omwana tateekeddwa kutandika kusosola mu baana bakitabe baazala. Imagine omwana omuwala ogwo si mulimu gwo. Ate yandibadde ssengaawo mwannyina wa Muteesa bw'abanga abala tebaliiwo. Ne bw'abanga tewali mwannyina wa Muteesa complaining oba ayogera bigambe oba omu ku bazaana ba Ssekabaka Muteesa nga we bali. Please mutuuzeeko engalabi zammwe tukoye obuvuyo bwammwe. Naye ekiri atabale kye kiri nasigadde waka mujja kyemaanya awo tuvuddewo. Which ewedde nzize njogera ku nteekateeka za Salonga Mulengejja okwesimba okuwa pulezidenti era ng'ayagala nnyo okukozesa emikwesesi kye egiri mu diaspora okusingira ddala egiri mu America, Canada, UK ne mu Europe. Bwe twogerera olwaliro Wasanya bwe yavaayo n'ayogera nti Kyagulanyi ne Nuupu tebagenda kubeera mu gw'omukaaga era tebatiisatiisa nga bali ku Zoom meetings zabadde ajja akola ng'afandinga function ezigenda mu maaso mu ggwanga lya America. Bannange video zino zitukola si za muzannyo ze-exposing abantu bano era njala bategeeza n'essanyu lingi abasajja n'abazaana ba Kabaka mu America bategedde enku za Mayiga n'abantu abamu abali mu America. Era omukolo ogwabaddeyo gwe bataddeyo kyokka nga ate omukolo guno tekuli wadde muntu n'omu yali avuddeyo kubanja ku Ssaabasajja Kabaka gye baali bamuwaŋŋaagusiriza. Baali bataddeyo nti beebaza amadda gaki amadda ga Kabaka Mutebi era ogwo omukolo baali bagutadde nenzija nengu exposinga. Naye gye bugenda okukeerera olwaliro oba olunaku lwa jjo omukolo guno gwa Flopins ne guddamu kati ne gunywa soda ne gusenya ne ku mannyo ne gudda owaagwo. Era Mayiga bwe yakitegeddeko nti omukolo gu Flopins gwadde mu baana bato abantu abakulu baaganye. Wattu n'abakubira essimu n'abagamba bw'ati wadde ekyo kyaganye naye pulaani zaffe zikyagenda mu maaso. Njagala bategeeza nti omuvubuka oyo anfuukidde ekyambika. Simanyi information yagijja luddawa. Naye mbakubira omulawo butakungula nga bwe nabategeeza tulina ekintu ekinene ekyokukwatako. Ngenda bategeeza nti temuggwamu maanyi nga bwe nabategeeza nti mu gw'omukaaga Kyagulanyi taliwo n'ekibiina kye kya National Platform musigale nga mugenda mu maaso okukola emirimu gyammwe. Njagala bagumya nti nze bwe najja eyo kijja kulaga nti information y'omuvubuka ono gyawa ntuufu. Ngenda basindikira ba MP nze benkolagana nabo nga nabo bali mu ludda oluvuganya abajja okujja mu mwezi guno nga guggwako oba omwezi ogwa November abajja okujja bengenda basindikira mu okusingira ddala kubanga akimanyi obuwagizi bwa Nuupu buli Boston era agenda basindika. Kati ladies and gentlemen abe Boston abo mu kibuga ekirala kyo omulabirako enkwezenge zonna nga zizze mu ggwanga eri nga ba MP manya Mayiga yazze lwakuba atidde okujja yenga ye olw'okuba mu exposinze. Kale munaatuwa bifaananyi bya MP n'abazze Boston nga zza asuukunda omutwe naddala tebabanja Ssaabasajja Kabaka tebakola bintu biwagira nkyukakyuka nga amujja tegeera nti Mayiga bagenda kujja very soon kubanga bino nabyo Mayiga tamijibijja naye ng'ate bituufu kubanga yagenze bwe najja nvubuka ajja kuba nkubye penalty kati sigenda kujja kansindika bamemba parliament bano bajja kujja mujja tegeera nti mission egenda mu maaso. Naye luyagaliza mu kakitawulo ttanyoko era kambategeeze temwewuunya nnyo nga Yoseeri ajjawo byabakama n'ateekawo embaata ya nti eŋŋanda nga chairman w'akakiiko k'ebyokulonda very soon. Nkiddamu temwewuunya nnyo nga
Lozayizadde nsanga bisibe ajjewo byabakama n'ateekayo battalion nga nganda mu commission yegenda okulya akakiiko by'okulonda temwewuunya nnyo kyagala okukola byagala okukola ekyabakama n'olw'ensonga eyo Saara bamalira budde ne bagambye video tugenda gikolera essaawa 2 naye ndowooza njagala Oliver Lutaya agwe sirika tolina magezi Saara bamalira budde ndowooza video nabwe ngikomya wano naye kano ke kasembayo Mr. President napa ekibiina kya National Platform mulwana ne lule naye kano ka video mwakalabyeko mulwana lumu mukyalo no ndabanga go mwali mugenda okuwaka nebino byayegedde sabitege namwerabireko ono banange erinnya Mukisa Proscovia abasinga mumanyirya Nakosa banange onaleko lumu mumulabiranga ddala oyo si ye Nabbosa gumwagala okuwaka adi emiti n'oyo ate agamba lumu bamulabiranga ddala ayagala okugyawo opposition mu Uganda ate lumu gwe babalabiranga ddala tuyina ekikanka baddiremu emitiyana n'aba National Platform n'abala mwenna muwulire bulungi nnyo banange erinnya Mukisa Proscovia abasinga mumanyirya Nakosa banange onaleko lumu mumulabiranga ddala mumutegedde omukyalo oyo bebo nno bangi basana kwata n'omuvumbika ettooka eryokya emiranamiro n'alyoka bo enduulu nga munaabagokya wete ekkoona abo basana kuvumbika matooke manju n'asooka kuba enduulu nga munaabagokya wete ekkoona bando zino enkwezenge zino omusajja ayagala kujjawo opposition ate mbamulabira ddala ate naawe oli mu pipeline oyagala kwesimba onoonya kaadi ate gwoleta abagala okusuula Kyagulanyi simanyi oba kategera lunaku kyate kati mbadde bali ndaluza kayina amagezi niti kayina magezi busiruzi kasana kuvumbika ttooke miranamiro kakuba enduulu ng'embizi ewete ekkoona buno busaana kuvumbika matooke buno wulira banange erinnya Mukisa Proscovia abasinga mumanyirya Nakosa banange onaleko lumu mumulabiranga ddala buno kyovulanze nabagamba kanfundikire alright mwena abawagizi ba National Platform abali mu Uganda n'abali mu ggwanga lya Bungereza lwakuba nti nkyogedde bugenzi ne president n'ekibiina kya National Platform Antwalo Mukisa guno obabikira amawulire ag'ennaku nti omuwagizi waffe ow'enkyukakyuka omukyalo bamuyita Margaret Katabalwa bambi mukama yamujjuludde olunaku lw'olwaleero mu ggwanga lya Bungereza abooluganda bakola emikwano abafamire y'omugenzi Margaret Katabalwa mu Uganda saako ne mu ggwanga lya Bungereza abooluganda bakola n'emikwano kitalo nnyo ekyokufiirwako omukyalo ono abadde muwagizi ate bambi ng'ayagala ensi ayagala enkyukakyuka abooluganda abakola emikwano mwenna tubagumya era tubasaasira okufiirwako omukyalo ono Margaret Katabalwa omukama amuwumuza emirembe yoyo bambi lwakuba nkiisiza nga obudde bugenze olw'ensonga nti information ebadde nnyingi naye nga kitalo nnyo ddala mwenna abawangali Bungereza family y'omukyalo n'abali Uganda wepo n'abali Bungereza kitalo nnyo ekyamukyala Margaret Katabalwa bambi mukama yamujjudde olunaku lwajjo awumule mirembe kitalo nnyo sigenda kusukka wano okujjako bajjukiza anti muganda waffe era nga wankyukakyuka ate nga ayimbidde emyaka 10 bweddu muganda waffe Lordin Wine Kabako agenda kucelebrating emyaka gye 10 nga abakuba omuziki kale mwena mbajjukiza nti okuyingira ku kalenda agenda kuza omwezi 8 omwezi ogw'e11 kalenda hotel Emachindye ordinary omutwalo gumu VIP emitwalo 2 emmeeza yakakadde ayimiti era mwena bakubiriza omulango kutakungula mugende muwagire omwana ono
ajja kubeera munaku z'omwezi 10 Novemba 2024 ajja kubeera ku Eden City Emitiana era sente tezaawukanamu twagala mwena bakkiriza okuba nti muwagira mugende nakajanja sitera nnyo kulanga bivulu nkikozera kuba nti omuvubuka ono abaddengawo mu biseera ebizibu nga president asobola kuyimba ng'atambuza music wa president ng'era asanyusa abantu mugende muwagire muganda fono Lordin Wine kabako oba gobayita kabako mutwalo si sente nyingi nnyo gowena ayagala ogula tickets osobola okuntuukirira kubanga okuwagira munafa tubereddewo nze kyemwagalako kimu mu bayimbi bonna abaddenga ayimba ennyimba za president era takyusa bigambo bye so byebyo video wedde tusinkane ku lunaku lw'enkya ndowooza olunaku lw'enkya egenda kubeera open roof ngenda kuta amasimu bwe nta amasimu mugenda kwogera buli nsonga yonna gye mwagala provided tekuli kuyowa ntungu ekindeesa olwalwo enkyambo wetteemu kuba amasimu tugumye baganda baffe tukondemenge buli kikolwa kyonna ekikolebwa mu ggwanga olunaku lw'enkya lwakuba amasimu open roof tugenda kukalakata balamu n'ekibiina kye kyonna ekya NRM n'abatujju bonna tukole ekirina okukolebwa so mwenna mbatumiddeko mbaagala nnyo temujjanga okwo abaagala okugula tiketi mujja tuukira mukulu kabako ne ttiimu ye n'abaagala era basobola okugula tiketi ku lwa platform eno namwe musobola okuntuukirira tusapooti ne muganda ffe kale video wedde tusinkana olunaku lw'enkya saawa zijja kuba 2 ezakawungezi ko open roof ngenda gibawa mwecce mukama abankuumire video wedde